Wakatinga gukunukirizo okwera omwezi mulamba nge bagolye mwanyi ensongeri ku mimwa gya banna Uganda ngabani ko bulabo buli mukugatta ekitongole kya Uganda Coffee Development Authority ku ministry y'ebyobulimi mu Tteka government Jericho iyo kugatta ebitongole ebyenjawulo okukendeza ku nsasanya ensimbi y'omuyi w'omusolo. Cooperatives are nowhere. People have started growing their coffee and UCD has given them support. Why do you fear people becoming rich? Incha ya lero bukulembeze bw'ekibiina ki National Economic Empowerment Dialogue nabo bugasse eddoboozi eriwakanya enteekateeka za gavumenti okugatta ekitongole ki UCDA ku minisitule y'ebyobulimi nga bagamba nti kino kyakuddamu okusera ebyobulimi bw'emmwanyi mu ggwanga lyattu Uganda. Pulezidenti w'ekibiina kino Joseph Kabuleta agamba wabaddewo okutumbula embeera z'abantu okuyita mu kirime kino eky'emmwanyi olw'abalimi okwettanira okukirima n'okuzongerako omutindo kyokka bino byandifuuka lufumo singa etteeka lino liyisibwa. Kati abantu babadde batandise okufuna kasete batandise okuteereza amayumba gaabwe okuzimba okubeerako obulungi kaakati bwe wabeerawo ekintu kyonna ekizuukuza Museveni nga yeebase kwe kuwulira nti abantu b'ekyalo batandise okufuna ku ssente. Kabuleta agamba ku mulundi guno bannayuganda balina okuva mu tulo kubanga ebadde ng'enkola ya gavumenti okudibya ebintu ebyagaggawazanga bannayuganda awamu n'okubizza mu mikono gy'abakayungiriza ab'olubatu ekifiiriza abalimi kyokka ku mwanyi agamba baakukola ekisoboka kyonna okutaasa ekirime kino. Okutundirako emmwanyizo lwakuba be balina layisensi okugula emmwanyi toyina kuguza muntu mwanyi atayina license. Kati ono ayina license ya kusalirawo zize sente zoyina okutunda emmwanyi zo. Kati ebbeeyi ne bwe yeeyongera ku katale k'ensi guwa n'omulimi biba tebikwatako kubanga bbeeyi gye bakutemedde yeeyo gy'ojja okutundirako ng'ate amagoba okola matono naye ng'ate ono middleman yeye asinga okufuna nti bbeeyi yeeyongedde middleman yafuna. Ebintu ebiringa ebyo kati ate bbeeyi bwekka ng'ate yeyongera okunyiga ggwe wansi naye ng'ate bbeeyi bw'erinnya atakulinyisa agasigala awo so n'obanga omulimi bakusigazaawo just ofuneo kasente katono akakusobosa okubanga okyasigadde ng'olima emmwanyi naye nga togenda gaggawo lira okwo kati gwe mugaso gwa middleman kati ne bateekawo layisensi ne bateekawo n'amateeka nti bw'ogenda n'ogazeetinga ettaka lyo tirigenda kulima emmwanyi nosala uti katuwa cha ya gara mwanyo ogena zitema ogena kuteme emiti jeje mwanyo nga bakusibye myaka eji ebiri amakulu gacho ntilime chintu ni wakubade tochifunamu gena maso olime olimudu ye Uganda ya Museveni kakati nze babuli ile chitufu chiriwe chiti ono musajja amaze emyaka makumi ana nga kola entakera okulaba nga abantu basigala mbwavu. Ono wano wategeereza ng'etteeka lino bwe ligendereddwamu okwavuwaza bannansi n'okuwa bannabyabufuzi omukisa okubagulirira mu kiseera nga bawenja akalulu ak'omwaka 2026. Tulekerawo okubeera n'abantu bangi nnyo gavumenti erimu abantu bangi naye byonna alimba kyafa abantu butafuna kasete ng'ate tugenda kalulu kuba tebajja kugenda kubagula na gunda kilo ya sukaali oba na muti gwa sabbuuni. Kati icho kyaliko okusinziira ku bibalo by'ekitongole UCDA amaka agasoba mu kakadde kamu n'emitwalo 80 geeyimirizaawo olw'okulima emmwanyi era nga mu kiseera kino bano bonna bali mu bweraliikirivu obutagambika olw'okutya nti etteeka lino eritembeetebwa lyandyonoona ebintu byonna. Uganda Coffee Development Authority UCDA egamba nti families miliyoni emu n'emitwalo 80 ze ziri mu kulima emmwanyi kati bw'anaazitta nazo abo banaalagawa. Akisa mu kinaalwa yabaddeyo ku lwa Delta TV amasukkulumu.